Kampala, chenda mukaga katunyeza 0.42 atera kuchikumi musatu katunyeze muenda iganga chikumi katunyeze musambu Masaka atera mugendo kuchenda musatu katunyeze 5 tuweredu mkisa okubanti tuli no muwanguzi wa film studio iranga manyeja kubanga kuwa mkisa na kuluwa lero banafe habali waweru wegwanga Uganda iranga na boba batufunira kwa MSF Radio 2018.caster.fm iranga na boba tuweredu nyo mkisa okubanti bendera zesiga de waguru yevugalo na kaluru babuku bideddala iranga tweyonge dokuga matia tishiba hastude bendera ya Jordan banafaba Josephine Take na astula bendera yayo hatewe cho German Shalom na teka waguru mekwano manyimu watu usa Deference Island bendera mwastude da mnava Iraka zikiriza buterevu tugendera maso ukutu usako program ya feno iranga banafe aba Victory Junior School Kabowa wamne Midland Pero nisatana school kalagala mpiji wajitu sako alia mabega umu zindalo ulusa chaka tuanda Juliet Juko Jeje ilamu wangu sivu na uwe chitalo ngabu umanyinti mo program wena mtu wangu lila ilanga kabuwa kalamu kasinge mpulogo menfu no Rachel uvulamu buwebu wangu zi life is a qualification of success kuma uvulamu sanitize mask jiteke ku mkwano social distancing umsaigwa yistu gwera vila ukuitabuli kasera ukubanga gutubika ko chika zino kamwanirize atubuzeko atubulire kumanyage jasinziri debo atyo oluvanyuma jja kubanga lutuvira kuntono sanisi okulaba taata nkale nyo nange sanisi nyo kusingana wewawo eriba nyo mukisano okudamu ati okutuula ku mumaaso gwamu kitiibwa kya mukama namiina abami ndowooza COVID yona alabika ndoza kalantini yena abalemezo kutambula na kuzimutuwa dina abachala banji biba sobudu kutambula na yetu redo mkisa wa sajia tuyo kubile kengalo tiri edo hehehehe evi nywavi yegolo demulingali ya muka maso yesu amina nyo ee amina tata amina amanya manu iti subuga isego neba za katoni ya ndokora ila ambedo kutuka noruwa leo amena HP wanete nombi mudiza kubanda viki sa mama asoge kuyi wawo mkama wenye HP wa mkama wewe HP wa amena mkama sera kano mwami Emmanuel Nsubuga tulifena ila mani tugena kutambula ila tulaba echi kutuzeza mkateba kongo muwanguzi na hiyo gana dutu vira kuntono mle ndia kuwa mwakazi kubanga ekitundu ekyasooka nga kikola ko tetunaba kutegeera sewo nga waffe tuli bangi nnyo nga bw'otuwulira twegaseko radio nyingi nnyo ebiseera byali biwanvu nnyo ddala mukava mulungi twagala okumanya mwami Nsubuga y'ani Nsubuga azaaliwa omwami era omukyala Aloysius Musoke ne Regina Musoke watu dao kumutara na jana nkumbi mbashi aliwo mwami Nsubuga yazaliwe miaka nganka gamu ebiri ejise mukama amwadde obulamu n'okutuuka olwaleero kyamaanyi ekyo mukama naye enkaaga egyo mu ebiri okugituukako oyinawe watandikira atandikira mu lubuto lwa maama naye nze nja kutandikira egyo emyaka gyennyini gye watandika okutegeereramu ebintu wabisanga otya bulamu natandika okutegeera nga ndi okusigala nga ndi kino ejja jange twaliyo singo kigalama ngenda okutegeera nga ndi naye era nalowooza nti ye maama wange nabeera naye ebbanga eryo lyonna ery'omubuto netusambula bwetyo naye nawezo emyaka nga 10 nebandeetera ewa taata ne maama ewa jajja obulamu bwali bulungi nali mwami byonna byali bya mwami naye bwenatuuka eno nga ebitusi byangu tuwakula ne jajja mukyala emyaka egyo jajja mukyala enkoko zonna zabanga za mwami amagi ga mwami ensenene kati mwami yaliranga waggulu agenda okutuuka eno n'abantu bangi batula wansi kawempe obulamu ne bukalubira ddala basula kawempe wansi tosimba lukono bakuba kakati waliwo okwoza ebintu
Karobula mbwacho kwa mu Golo jide makaga mama ya chata dala jide makaga mama ni taata kecha kutawanya muko kubuza kubanga wageno kutegira ngoline jaje bange ili miaka kumi umwana abate kibuwa mundo uza bulichirungo chuna natawanyi zivuwa mulu nisonga nti ili ndoza jaje ali hako zechejo ili ndo visinda ya vinkoli lana hikatibu mpukeno atinga nzeni noku bikola kati emigo nijiwa minji ilane ndoza mdoza si mama wange bakufuro msajja kati nga bakufuro msajja ni mbi nanja kusima katonda kwa mama wange ti ya vila wukula vanga mwa mungo msajja ila soda ukimina kutukoro ayo niwa zanyo katonda kwa mama wange yo ti ambiri do kuna mwa wange wuna nenda wa si kubera obezi na hiya mali banga ya miaka ngabiri na sabiro kulokoka kubanga mbuna tukena sanga makanga marokole wasaba katili wafiri tituali na nyumbi ya kusabe hivyo so hali ya ngamiri ya faa kusaba kumina bili o mwezi nga kuchayaka kari no kututoke ni bintu vya kulia chiro vya ya koza bintu na hii mama ngo ya nyamba doko upo so na hii nengula nincha ulokozi kuhanga walokole vajanga anga watu joku vitanda tutusula wansi kagamba habacha dewa kate chizi utibasi ulanga mangu amiranga rinavila wiki kare nili ntibio kutuke zangu kusaba kuhimba kari hivyo tetabia mzuku ke mzuku ke ehe mili mtu jikole tuve mtulo tuweyo kari dara ehe ndoza na waitireyo ni hivyo alo kusima katona ntibio na vitu alo uzo kubo ulumi vitu alo uzo kubo utadasa vitu adana kutelo za katona ntisha atisha fuki zigenda mumbra mwofe umano yu waluo umano atunde katikuredi ya uliviza wakati wa muno omuzadde nga kusinziira ku myaka gy'olina n'ekiwayitamu kisobola okumuyamba osanga ayinza okuba nga tamanyi ngeri yakutereezaamu mwana wadde abaami mutuwa headline naye nja kusaba ogendeko ku mu details akatonotono nabazi okusaki kumakya kusaba kubiza abazadde obutaggwa amaanyi nga bukyawandiikibwa nti yigiriza omwana ekkubo nga akyali muto newankubadde ngaakuze tagenda dikolashi tagenda divaamu so bakadde bafiji bakoma omukono ogw'ekyuma okutufaako kutula abantu kankubeki bakulabirako nti baali bazukufu kakati nga waggulu watekwa kubaawo okwenenya kiki kyewayonoonye kati ebintu ebyaka faize tubyagalira ddala ate okyatula nga buli muntu yenna awulira so naye abazadde mwena mbakubiriza oluganda nti kigitiza abaana newankubadde olusi abamu babeera balalu naye ekigambo ekyo kyafuna kimuyamba kubanga nze ate ekyo tujja bibukabukamu naye mu maaso awo ani agambye nti ogenda kubuukabuukamu etuli mu kalantini ffe bwolaba ate twagala abaami nabo nti olwaleero katiwe ku mukisa ogwo ogw'amaanyi ennyo ate nga si mwami bwami naye ng'ate bataata luusi abamu kati nzina okuba ngaolinayo n'abazzukulu ssebu nga bakuyita ne jjajja naye ng'amaanyi g'olina ne g'olaga mu Katonda wateekwa okuba olina wewayita okutuuka wano w'otuuse mikwano gyaffe abalungi tuli waliwo ngamba musumba oli ne taata olwaleero tuli ne taata olwaleero tugenda kuttaanya ekigambo ekyo mwami Emmanuel Nsubuga tujja kubanga tukittaanya wadde tugenda ku mbulango bwabakama baffe maaso awo ne katulabe we tutandikira essaala bazi basabisa ku makya n'akawungeezi tusaba njagala nnyo okukubiriza naddala abaami awoka bamaama ennaku zino be basinga okukola omulimu ogwo oba taata tetufuddeeyo ku kigambo ekyo ekyokusaba awamu olw'emitawana gy'ensi ntiba olw'ebizibu nanki abaami tukeera nnyo abaami tuyingira leeti tusanga abaana beebasedda n'enkubiriza bamaama okuba nti
manyikiro kolo mulimu ogwo n'obwesigwa n'okusabira abaana, kirungi nnyo okusabira abaana kubanga bakadde baffe baba bamanyi emize buli mwana gyebwalina bwalina kati nno kirungi nnyo nobanga osabira abaana. Ekimukadde wange kyenvudde nkugamba mamange mwebaza nti ekyo kyeyakola nanekeriye okumala emyaka abiri. Emyaka egyo abiri tunagyogerako ne tugitematema. Gyali gifaanagana gitya? Yeah. Obulamu bwali bufaanagana gitya ku myaka egyo? Mikwano gyaffe abalungi, tugenda kubanga tukomawo mu ddakiika zaffe ezijja. Katugenda ku mulango gwa bakama baffe abakatwegattako twakatandika butandisi. Tula butuuzi ntende era ogenda kwewa omukisa ogutayogerekeka. Tukomawo tuvawo. Namaaso n'omuwanguzi waffe. Tuli ne mwami Nsubo, Emmanuel Nsubuga, abangi gwe bamanyi nga Livrandi. Ndaba wano bagamba yoyo munange Katonda we tunaggukira nga tugguseewo. Wakama yeebazibwe nnyo. Amen. Okyajjukira ewo wakomye taata? Tukomye awo nga twogera ku ky'okusaba maka n'okuza abaana mu kigambo kya Katonda. Kale nno twatandika butya obulamu bwaffe. N'olugendo lw'okusoma. Ne wakaji otandikira? Ya, natandikira eno. Natandikira eno, ne bantu wali Kibuye Primary School. Ne ntandika okusoma. Ne banzijja ne baleeta wano Kitebe Primary School. Then ne banzijjawo, ne bantwala somero baliyitanga Rwamugalia. Yali abayindi. Okuchagwa rodi so baituka mchoo musanvu ne makapakishini ya P7 na ina tata angu wa moto ya vilangu yu mbali nengendo kumwala oja ya msaji na imu kozi wakadu wa feba kozi ya limu ntu wakule wa mizani ya kule wa yu mabijina lizezo so yali yangamba nti omula ojje ojja kumulya wange na bwekyo nagenda embaale ntata nga oyo gyali naye kati mulwadde Bernard Mukasa mukama amusumulule so nasingaana eyo ebintu byanjawulo naye kusinga byonna naatuyigiriza emirimu nasingana nesenga wange West Kayaga akwongera ku tafali kutafali so naloza nti ngenze eri bijja kuba birungi nabibadde bizibuzibu naye ate eri byayongera ddala okukaawa omuze yoyo weyankwata nantu nze nali kadogo nga neetika toolboxi ye toolboxi ngaerimu kiro nga abiri ne tugenda erira eyo ebeeramu buli kyuma ebeeramu ebizibu kyuma so tugenda erira eyo nina kakana ndabira danti ni mukasera kazibu nyo ndabira danti na jimba deka hapale vitu madrichi mbiro mchinyo wadoli sambiso wadoli sambiso ni jara kukwewa za Katonda ntumiyo obulamu bwange wana jimba dempi Katonda da janjigiriza na kuwa gala mpa gala ya na igre vitu na igre plumbing na igre electronics deni nilifanya wa karuba kumiyake ejo ni mbusalira magezi ni irwaza ni mvayo mbuko mawe Kampala mbuko mawe mbali mbali ya wali ya makaga tata ni mama tunawila ngeyo mbali mbali mbukisu so ni tunzile mbali mbali kuchisewecho masabentizi chayali chibuka cha magendo kati nga batwale mwanyi batwale amaliba batwale mmere obuwunga kati nga abantu basinga abali basimagola bali mu center awo kuba kadde waffe yalina headway yawo kibaita black marketing so kibaita nga black marketing naye wali omukodume wange yabasasenga wange msaji yalina senti iranga bamita $2 kakati nze nampa omulimu ogwasookera ddala okukola mbulamu bange kubanga bajjanga ekiro no
ebaleta sente ebazibawo kati fo mulimu gwebampa gwako zishotinga okwekumi obwabiri obwataano obwekikumi omulembe ogwo omulembe ogwo kati ninga nti aa nange ntiko okubaako kati kyenkola wano ebyokusoma nebikomaawo sente zino zakuyingira obwongo sente zanyingira obwongo ninga nti kati naye kanonya sente zino zino zembala nange nzinoonye ntiko zinoonye nange zikoleki emyaka gyali emekaawo kirowoozo ekyo wekikulira emyaka gyali enzina emyaka nasanga 17 so nembere embaali eyo naye nsikana bufuka bannange olwomwami ebi yatukwatako nantwale Nairobi eyo naye itangikiriza ebintu bingi yali asuubula byadiweya nga bireetanga bibuza muzeeyi mbaalaawo naye njala okwebaza Katonda nti navaayo embaale nga bitenganyiza ebintu ebyo ninkoba naye ninkola hadiweya wano mundebaawo ate ekibuga kiyingiramu otya wali abantu bo ekibuga kiyingidde nga gwe omuntu omu nga nze omuntu omu n'emikwano gyange nalifunye infact we nadda nasinkana mukwano gwange ge nalinsoma naye yabeeranga obusega naina Katonda yali ampadde ekirabo nti ekisanga lina abantu nga banjagala kati waliwo omwami yali nanyiri kizimbe ekyo muziiko yapangisanga bambi yawummula naye yanjagala nengendayo nemusaba omuzigo n'agumpa nange nentandika adiweya so nentekamu ebintu binalindese adiweya y'emyaka egyo tuli mu myaka gya 7 kakati awo tuli mu mwaka gwa 7 mu 8 so 7-9 wewa olutalo abatanzania bebajja okwolwagoba mukadde waffe Pulezidenti Amin yesabasaba oyo gwempita yesabasaba gwowulira naye nga kadiweya kakagendako emyezi ng'ebiri bakamenya ababbi bakamenya kadiweya kakati kapitaani yali amukuwadde kugambye omirimu gye nakolanga embaali eyo nange nateekangako ku buntu bwange obutonotono nga mukubatwala nange neteekako obwange nange nefunanga mu sente kati nze bunawoza obusente obubone nga nti akola ki kubanga kugambye nti bali bakadde bange embaali balina adiweya kati bwenava erira nabeera mu adiweya nga nkola nenjiga ebintu ebya adiweya kakati ate nge ne Kampala nga ebintu bisinga gye balijja nga langi bomoli so naye ninga nti kantandika adiweya nja kubangako byensi gye Kampala mitwale embaali ate nenjiga ebintu embaali nembiretawa ne Kampala kale gwe wali omulimu ogwo gwali mulungi kubanga nti obako byotwala mukyene kyebatwalanga nnyo kasooli mwanyi bijanjaalo naye yonna eba ekyali adiweya byetwatundanga e Kenya kati ate netuleetamu ebya adiweya nkulabaawo nkutegeera so kakaduuka bakamenye abazigu b'omundeeba mukwano gwange kati nze atamanya busamize atamanya masabo ayakulira yegambye mukatonda ddala kakati ono mukwano wange nti tugenda waliwo musawaawo ebusegaawo oli takwata babbi awe nenyambwa so nga ntwayo ntandika okuyingira kibayita ki olwo muyigga babbi bano abazze nebabba kitani kubuli mubi nnyo osooka ebisera nate nga bendigaawo tuli musaba agambye aba abantu bana babitunda basibidde wano mugende wete mbuzi bike nkokwero nja bakwata tugenze kudde ku sente bwenali nsigaza nawo tebikuze tebitutte wiki negwako
Yeah, I will be civil. I am now money. Mandala Bilakuli. I don't know who sent what does get set in the Gaza. I travel to Gobabubi. Wabubi. So, means it are you? Embarrassing a category for the Okazeche. Bigani. So, Nancy Embari, the thing can you go Nari in color? Nahi, Nalvanya Manes, made of sent in Komao. Nina and Jagger, they look damn good way and a year. Nita Tambra for she. Borunji. Now then, Beda, Dinari Funye, if it's a way, if it's so can I in Gramu. Omuze gwo kuchakala nyingira muno muzo gwabachara so nyake je jaba bubu kejo mwayambalanga bolobotum bolobotum za fe aluwo bufana nyebwenda bakadde wabakadde basenga bavubuka nje bukuletera ko bolobotum mwezo iyo gabele brand byali bichereje eh na fitwali wo mumulembo mulembo wo so jitaddem kakati Jangi good gambi. Ye, I didn't even to be such to be Angigiza. Take a soaker. Young Amitum Saji and Naja for Yankana take a committum Saja to wine a taka. Kayako, when Najia and Sadiaka do ya. The Jango and Happy Taka. Naganto Mani, when I take off Zimba, going to the Chugan and take off from Charo. So, Nanpeche, Taka. So, kuanga singo jitoa vilanga. Yatani kukuruara ruara. Niba tuunda yo, niba mujia yo. Niba tulite yo kasa saidi ye, kwa yo gerere yo. Kakati netuwele yo. Na ye pakanzi wana mbako ni ngeenda. Teja mchala. Na ye, nasinza kumala mieze vili, nasinza kwa lashi. Kumala wakono, kula wali, kuanga. Yale mkwano wa. So, echiwa kubidi yanji gilizo kulima. Ya gambo msajja ina inu kuwa netaka ii ya teko kuwa ni nyumba yichichimu iso msajja ii ya chiyo kuwina nandi uvuvu mwana mzukuru ya mpitanga mwai mwami uvuvuka uvuvuka lili uvuka de mviri enziru gavu zekulize mviri enziru hapa sajja tu ulira kati vinte vya ingila nyumbra mwavu wange so ningena nembuli yako mzee wange ningena kuzimba na chisanyukira ninzimba kayumba kanga kasoka karumu satu mungsambo mwanaana ukazimba ludawa kazimba wana jana nkumbi jajanga uyamba nendo zebisele bichari chalo chari chalo chari chalo ni yampa yampa wa Afrika ninzimba mwaka yumba kangi kakadibulu na guangamu na jango jajanga ini vitu yangi kwa gambi yangamba nga katika sayo senti kutemela msegu wa rumonde mwogo katika uwinginda yu wansanga yu senti kanita niko kusa senti yuzo ni nzimba kayumba kange kwa anga kakadwe waka minyira vitu yaki na niviono ni katu wa ito pangisa wa mwendewa kakati nizetuka ni watu manji nizi nga mkaga nga sente zitu uzi kati na njini njuchi ya kula na hatu jila kibali tuli lo kudanga ya jiko ama vati ya avili hati wetu adayo uruwa sembe na jamoroji landi road so kitu wa inangiri ila jaku dayo nga hivi nitu yo biasigale yo chogamba kasera yako mnyaka jensambu upangisa wali elabu amanyi nga kati kutubaba wali wa amanyi wali wa amanyi polisiti za zagara wali wa mitanga dokta atavazi ya ine vizimbao odewa aso kakati ni natia mbeda kuhiti so nendale kukuzemba kazi mba kangako mpola mpola kichibubuka so 79 utalo nezutandika watalutuwa tanika kawatuwa itufu demondeva nga tuwenze na tete yo nga tufunye nyumba ya nusu bisatu tuseka nyumba ya jipangisa nusu bisatu tuwaji ingira ya nusu bisatu na hii ya gende vinyane tukwa kulokaga na zone ziplemele ra
Daniyeli kibayita ekizibu ekyamagero mu kizibu kati olutalo olwo ne lujja abantu basangika okudduka kuki ku nyumba so nanyini nyumba n'ategeeza nti temondekaawo temugenda so ne tubeerawo n'atusonyiwa ne ziyeri atukola ki n'atubanja naye mwetemuwantya bulamu wammwe ati nga tulina gye tudda n'embeera nga bwe tugambye ensawa yali ekalidde akati nga busente bwe nali ntadde ku nyumba tewedde nayo naye otaluzze nga bwolaba covid bwe yajja so buli kintu nekiyimirira ekintu so tugenda oluvannyuma lw'olutalo kyogamba abavubuka bano abazaaliddwa ku mulembe tebalabye ku ntalo tusobola okulabira ku lutalo lwa covid luno asobola okulabira ddala ku lutalo lwa covid kuba naffe nga bwe kiri naffe bwe kyali twali mayumba tetufuluma paka tebawamba sabasaba abantu badduka abantu bava Masaka abadda Bugerere abadda Jinja abadda Bombo nga bwalabira jizi wano nga tebanagala abantu balinnya kuddambyeye lutalo sirwawo nti mondo si mondo naye lutalo olabira ddala nga lutalo lwenyiri lutalo lwenyiri abantu bafa enjala abantu bafa enjala ne bafa n'obulwadde nawali abantu bafanga bomu bafanga landmine bafanga amasasi bafanga sabasaba katinafu lutalo bwebityo naye katona yatukuuma ne tuyita muki mulutalo wagenda tukuuma mu kaseera kana amazima so oluvannyuma lw'olutalo abantu bayingira ekibuga okulutinga naffe twaliko abo abamu abakola ki abatwala ebitali bye mutakolerera iyeetwabatwalite kati fe twalutinga olwokuba wali ewaffe we batuzaala kwe kumpi twabitwalaawo ne tubitirikawo kati ate muzeewu yajja n'abitugobeza n'agamba bizeeyo mangu nnyo nze sibeera na bintu bibbe muzeeyo omulokole okujjaku bitwafunamu ga sukaali naye ebirala byonna ate baakuba ekirango nti basaddeko ekyuma kikulaba ebintu mbisuule ku kkubo mbuulira mu lutingi eno ekigambo kyo nkiwulira nenkitegeera naye yabanga etyo olwo abantu beetegekera nnyo nga kino kyetulaba olwaleero nga batiyagaasi bamukubye abantu badduka emisinde ababbyawo banyaga oba kino kyo kirina engeri gye kyabeerangamu atmosfiya yaakyo nga nyangu nnyo simanyi baakitandika naye kankuwe ku kyaffe nti ffe twagenda bagenda okukyatwali enateete gyegambye nga batuzinzeeko naye ffe olwokuba twali tuwagira nnyo amiini zinali nnyo omuwagizi wa amiini nga sisikiriza nti amiini waliwo ejjiriinza omukola ki omugyako kubanga omusajja oli twamutyanga ne rediyo nga yaffe ennyumba yaffe naye nga wabeera akuuma ebweru nabeera awuliriza n'abawa amawulire okuwulira biki bikoze eki wabeerangawo rediyo yali mwanzi eyo yabeerangako abalongo abatubuliranga ebyolutalo naye naga nti muntu yonna genda nkwata awuliriza rediyo tanzania omuntu etalina kati netumanya nti omusajja nti wali ayinza kola ki naye netumuwagira naye lutwagira ku makya nga abasajja batusaze naye nga tugamba nti amiini ayiye ki ajipya lyerigenda okukola ki lyerigenda okugenda ekyatutegeeza nti kati batuwambye twe tusaahiri twali tuwulira muludi nyumbani mutokapoka nga lusaahi twa batanzania kubanga bali badduka bajja nga batubuulira abatanzania bajja batuse empigi bali nsanji kati batwatandika amiini abeegezaamu bwegeza amini yagenda nawambiyo nawamba kagera na kati bamuzabuza bisinge n'ekibuga nebakitwaliramu okokakana nga ali aluwa naye yayina FM radio ye nagita nayingirawo kati nga wetwala tulina waneno kumpewo ebiseera wabeerangawo FM yagirina kubanga yayingirangawo kuba twalinanga radio uganda yali twagendanga okulya nga ayogera yawo kati balesi bayingire naye kikyengenda obakola mujja kiraba naye okakana nga wiiki namba
Tegira nti msaji ya geze ya kuzishi. Ngo msaji ya temuchamu ila kuredio. Kati kumachia ulunako uradako. Hmm. Paso wakufuru bantu genda kuhu. Kulugudo kubanga waliwe sanyo kwa nizava kombozi kati mwavo mwali mbana Uganda manchi mbana Uganda kubanga nzikida bali hao kukabusu hao wasimbe moto kazawi na chi kati tuwadu kuchili okurutinga kwa hava kuchi nene na wila tuwadu wadu tubusu za uvanagi hatefuwe tuli la ulo za tetuwe ya gala kakati hey. Tulunako uradako nitu nifatu gamba nti kakati obaba ntuwafwa ntuzafali kumpimpi na ichi uga nti abantu bamaduka batwale bintu tulunako uradako nukula na abantu wafwa mchibuga weidisi na fede tulumba kati kutuwa sanga yusi nga babi mbabi menye nga veti kemo veti kachi ntebe veti sukari kubanga viti sukari monyo mwenge soda hivi abantu yusi vye bali wakarashi ni bali wangala bali ya hivi te nyunga ti wakarashi avali ya wakizi nga wakandika balu tinga motoka pichi pichi so na ingira nga maduka ni wakuba hivi gula tiwali ya maduka gremele mbeji tegali nyoga bagare inga wola kati kuchia nyo vyoma hey. Wala sila nga wubari wali nga wubabu sika usibu magwe butini basi wakala makufuru gacha angu ira so habari wa manya mastowe yo mwenda Australia nga wagenda wa menya bandanyi nigo baduka da iya nti wali nga food and beverage bali tanga uli chindu chona blue bandi vichi nifu tu wagenda wa muhame mesi mengu hao nafali mulumba nafali tulumba so kota ata hivichi wabubita mwenja chingiza wangi so wow ati ya wakumbu zinga wazi tuwa kwa kananga mwalimu mbandafi tuwa sumanga na wu katinga wajidi mbachi mwa kombozi majide mba kombozi kuhulila kakati nafetu wani liza kakati tutambula na kutu atambula nga kulu androvo wapu kati nafetu wifuda vachi hawa kombozi mwambada uniform bajiba wadili tutambula iti watu hati tuwa mba uniform na inga tu nga voga mba ndi wanchi iti wati ya ndi wa informa ndi wanawaliwa msirikali wa amini wanawaliwa wanawaliwa kati wakenda watu tuba wawo nga wawo kuata so olo na wafusu wa mna maji mngeli ya muo venda mbe mchinana nga mkono jia niwa mpa divu na nante Tanzania teri TV teri radio teri amasawa gano kuwanga ya siri chaba kumbuzi nga kukiambe sawa ya mulembe nyo kulaba kusangi ino so ba niwa ngati tuangala katifu tetuwe yongela yongulu tuangala tupijia kuwanga sento grave interview then tuja bitu walanga tuvitu ondeli uwe wako asuza wanugetosa la kuda yedi tango wangi nanga paka wali wa itao kasensero wamiteka nga kuliato so bantu wala bali tasende kakati mfunye nzizeo ugeno kuda moku vero mkagomu nzizeo mkagomu to wakisha tuko mira wao mkasera kasawa kadako mkwanu gwange eventuwebimu awamu wabi uliranga uli zina sinu wetuvera tunyumio lutalo wa COVID nga abazukulu na abazuku tewalu kwa lutia tewalu la wako na yolu wali rutu inatata na yao weyayita utuli miaka jia chububuka na yeo wakatinga walio msinji emarega msinji gusala tuko mau tovao mbubuka jejikwelelela ijobu kade simanyo mbubuka aliyeyo gwechi uli kukakati uvoli mkugula bazanyi au simanyo mwanguzi wafi anyao mbubuka wenda kuzino wabela yo nengo umulimu umunene bagula bazanyi neno nga tatadeo kwa dene chukumi nagambo yo tuwa mguze tuwa mmazi tuwa de tutu usawe tutu usawe tutu usawe cha jukira uvanku jukizeo
zijikizao. Amasawa bakusome de diwe ya basome de diyo ichidi ya Tanzania kakati lampa de senti tanzo bigulambi vodi na hii waringa road is broken nyingi so ngantuinwa meno bayamba ukubavuga paka peta sensero kaita katumia lujanja oro kasensero oro kunyo oro tua waluno mulaguli yao vijanira vide mtashamira nga wama so kakati sente zeta zazao kaduya nekadao nako nekadao kutinta ne nyumba nengizimba nengimaliriza ni chiloto chichari kichariwa kakati asajia wano mwilajia anga kati ngati tipacha sura wala basura wangi ngamba chajinge za roji basi chajinge breakfasti ngamba chajinge shi mukayumba koke waziba mukayumba kange ologoba fumbira uba wateka uote jajia kujajia mji yuka jajia wali jajia mchala jajia mchala mba ambi hacha ina maanya gaguruwa jajia kasha gulubida da mba ambi hariki jajia ya fumba gali yeto kinyaba italuvutu kati watanzania wali yagako kati jajia wa mwagalo kama lofu kama zi ya fumba kanyama kakali vili kakaboksi hako kakati bonga watu wakawa watu sewaka na samu akalagala munda na samu akalagala na uno kutungu lo wawi kuwala nika unyo alu wawo nika unya kawo hee tamo bimi singa ba mbile matuzino tuwi misinga na ifa wa mtu tuwi misinze o mama achukole la koda la kuwa hee kawanga mwina ringi na mwasa na soka mweta wajaja na amu kochi ngi ata wanaanza misanga tutuseu omwami jakulide wabera wakulu nyo wakulu nyo na mukuziza abera mukulu nyo eraza watu ne wakade baye bali okimaisiza kuwasa kubanga ngate kote ati gwina wasate ko Korea elijeje na byakola chi biyakolanga kakati gabale za kisibo ne munange chilozo chanzi jira ni ngana na iwa sajibano singa ngenda ya funa kusente ziweda kumama vanzi funa katinga vampa kubusa maambio nange nja kuwa ninsalo genda e mwaza njivatu nangachi eventu ni mbiwala wanga ngachi njara kukola ngachi nakola anga mbari ntindi na piende ita okuve mbari mbitunde Kampala ati ngalivi nsichi Kampala mbitunde mbari edana watu wala vyebimu radio masawa hai mbaya tina lita nga viyala kumaye mbaya nalita nga sanitary adwaya nalita nga sisteni kukamigami nalinti nabusemu kapati yao mbaya mbaya najiani vitu vya mazi ni vya masanyarazi hati Kampala vya vitono hati atingi Kampala baina lanji baina umori mbali tebaina umori tebaina lanji natuanga lanji minyoro ya makufuru deni nintani kukutua angozi tezario ulofuse business money bae natandi kazi kugamba smuggling and business na mbitandika ndoza nini miaka 15 na mbitandika so life yangi yichivuka ine na smuggler ila wakujia kumisoli sina unoe na sasile na msolo ili mbali wanko liranga kubanga na kiranga mbili basi zafanga isamu kaga msampu mwanano guichiro nga kumache tutuse wanoni imbi subla msoli yako atene imbi zayo so nina ndi kukoli chimchichimu nga imbi jiono nimbi tuwale Mwanza nimbi tunda Mwanza tete tutika sigara atuonu tuwale akatuleka sigara kari wa guru nyo nga sigara afana chigaru Emeno ya pozi vishere ya jari chinachi kari walio sportsi walio rexi walio kari neto singanga kuleta sportsi rexi ya liwa waga garinga sportsa tambula hii sente wazo kwa madivansi
nkulira omwana omwana eyakulira mu Katonda. Eitu first time yangi oleguanga lyali ziteredde bulungi nnyo tewakyali buzibu bwonna eggwangaeraniikirira jali symbolize nze tenga lot boxes zenyingi lot boxes zali ki nyingi naye mu 81 byakyanga linamu baalumbira olubiri omugenzi etakomye baalumba olubiri ati ebibalemerera kati awo niwabeerawo okutta abantu kwali kw'amaanyi so nakawungeezi amagye gavanga mu lubiri neganyaga Kabowa Nuuma Kindi najena Nkumbi Mutundu eno wali kiseera ekyatuka ne wazika Mutundu eno neefuuka nsiko nsiko era omuntu agwaga nti ogenda awantu Mutundu ogenda kukimayoki so ninga abantu bapiirayiwe batyo nge bawona wazika wonna ekizisaawo kyolwo obutali butebenkevu waliwo obutali butebenkevu olwamini bamaze omufulumya ani atudde ku ntebe nga pulezidenti wammwe ebiseera ebyo twalina abakulembeze abo bakyukakyuka naye twalifunawo mugenzi Lule mugenzi Lule yajja nabeera bunaku nkaga nga mu bbiri netufuna binaayisa n'oluvannyuma atekawo kulonda ani anaatwala eggwanga mu maaso pulezidenti omugenzi Obote naye n'akomawo so era mu 80 z'omukubaali bakuuma akalulu naka DP naliwo DP yose mama ayimba oluyimba DP talifuga ayimba DP egumire egumire awo yali egumire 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 talifuga bamuleeta bbanga ddala akalulu ne bakacanganya okuvuulo neva mu politics nensigala mu smuggling wange awe yakunyimira awe nogamba siddamu emigo gye batukuba gyagyemala mu mazzi kubanga emyaka egyo egy'ekibuguka zeno za buli ekijja bwekiti amaanyi oba ogalina oba ogeewulira so nali obwenge ngonywa ngati nga ninye ne klasi nga sikyanywa bia nya speed sizoka kati nyo ale sente weziri sente weziri so tona lowoza kuwasawo ne twalinda nga moto nti buli ekibuga kyotukamu osooka n'ofunayo ebintu bisatu ofuna omukyala omukitundu awo ekyokubiri ofuna omusirikale kuba simagolo awo wonna w'obeera teka okufuna omusirikale kubasa ofuma ng'ogenze kukola naye n'osibira mu polisi kyabunkenke kakati okimanya omumanya nti mufulumi ayingiriza obutadda kati oteka okuba alina polisi mukwano gwo kati swali twatukanga mukitundu teka okuba nga olinayo omusirikale ate si bano bawansi oteka okubanga osi omumanyi twapapanyanga tutya ebifo byebanywerangamu nga byetulumba nga mubawaamu kati nga tubawaamu onaikinga shuwa nga feesi yagikutte bulungi nega akumanyi bulungi kera ne bwosindika mesigi nti musajja wo bamukutte tosobola kumala naku bbiri mukomera nga tannafuna bbeero ofuna bon ng'oli tali omukyala oba olina okufunayo omukyala mukitundu olina okufuna omukyala mukitundu ekirala kyali nga ki ekirala oteeka okufuna emmotoka boda boda zaali tezina kuba z'amaanyi ndowooza boda boda tezaaliwo obugaali nga tebukola kaakati nga olina okufuna emmotoka alina emizzi okukuuma ebyama byono kubanga abemmotoka baatuyiwangayo namutugena mutuusa wano kakati kiragamba bafudde batisse maliba batutte kino kakati buli awo ngaabasirikale babazinzeeko kuba bakitokolako lumu twali tusuudde amaliba gaffe twalifunye ediiri amaliba g'embuzi tugende tugafuna egomba twagakuŋŋaanyanga awo tugateeka mu kalumu kaffe naye ngaekyalo kyona kikaaba ati awo waliwo kiki gawunya so naye musajja getwapangisa naatuyiwayo etwamala okutikka bulungi nyo tuvuzeeko ogenda okulabanga 99 etu
etuwe chikamu peda bazitanga VOVS mhm zako wala kwa smugglers zali ziduka nyo kuwango tukupani mwake duke nyo wakusola wa smugglers so hati nga drivo ya kiko kuwa part of you nga wamizi kuwanga setu mtika msebe nyinji wa mbuli liranga wanti fetuli webti ni webti ni wena kutu ya kuwanga vya masasi wewa kubama bama sasi mwaka bama sasi katuwa wanga na hapa driver wakuna ya wanga driver wali hatu wa mtu waka kunyanja mbiteka kubutesi wa mtu waka kunyanja na tutika kati ingateko tufuna wa driver wawili wawini experience wa mazi ni yusu ingira wali wa sajava amini hawa hapa wanga marines kati ya wali wadusi kati inga wali uko kunyanja kati kitu wafangisa hivi ntuwevichu uka abadu edi adda kunyanja so first time yangi kati nyenda kumazige siri nyanga ku so wetuka unyanja banso mela ngiri nyanja nembira yone nyanja wewe ya akisoka bangamba ino kufuna blaniti blaniti waita mnyola agude kukuvo kutukawuliangako kakati choku vile ufuteko kufuna ya kase pichi akali medium akase pichi yako choku sato ino kufane tochi choku nuteko kufuna akadumula kakawaraji so natuka hawa kika sensei kufuna nandi vavi ingulida neto tike viatu viatu ya lige nangamu za mchili chitu wako zanga tata mwezi za tata za mwezi mwazira wako mwezi za kulanga ziwe doo niga loli ina mjireta amato bagaita ngaga karoo na ina mutikamu mwezi wako ingini za mbili hata zidi ingini nene vili mwatano mbili mbani ingini ndali ya spaya singa mwawayo na marini nge wago msako msendara ule mgenda mwanzi tukena mwanza mwanza ya so ni wali sente nyinje nyo ule wali kakatali kakatali akarunji ule kupa wali wakatali ni kakata wali wakatali ni inga mwanza na sigala ya likula isi kati ya jina fili na hivyo yututu wala yugula hati kubeyi enonji hati wabi bakwela o center ni bakwani advance ticket wo genze twala zino leta ya chino ya kwa the orders tata huyu yategera nge milimo jokola tata ange yategera ndio mwana wange akola mumbino yategera ufanywe nya kumulya message tugenda ibyambako so tupia fea soka mwetu yali na muza kasepichi kachi mti ya kasepichi kanaka kuyamba mchifo uvotu de umu ya gasinga kukupa ama zika nivega yika kukose sana okarachi no sena mazangu wa yuwa weru weri hato echo kusatu uguwa mwishidumu siko kukose saa ila no yuwa mnyanja kuhulida hawa uga neba uga hawa uga neba kukarachi neba uga neba uga so trip ya soka yali nonji twatambula bulungi first time yene tuka nyanja yali nonji yali ntefu twafuna miyaga yachi jamani isituke mwaza chivuga chipya vintu na vipya fanani lewanda gaji watunda omukuba nafe yaina makage na inga alinganze wakondi iya ine nyumba dala bahangarunga ine nisenge nga mukaga so zimbeyo so netu eva kani nkira ni wanambu za mwanza ni tole na kumbesa tole utikea ya ndito nika ati yu kutika kuzivu nyeri ndipo ati wali ngeno wafi ndi yapa sile kari wali chi mbahanji ya nchukida tuwala wali uo hayo mwanza utuatikile nyanje tuka na ye wali uri imbo nene mtu wa isi vintu netu gene tutika netu kwa mao netu kwa la sende ena kuzero zwa ganti netu kwa la sende mpia na chi mpia na kade ni kutripu yoku satu ili ndivya atavuka
Era mwali muzeyo inyanja twali tuzeyo inyanja ngeteredde bulungi nga mutambulira 24 hours. Nakulu mchana chiro. Na inga wazo nyanja wa yatavuka kore nyanja yatavuka kwa kakana ngatuli Kisumu tuasule nanga ngatuluza ndi diatuli iwe ndi kumbe diatuli kwa shi ditambula mnyaga guli kuvi itu gino kuchia kumachia ngatula wa Kisumu nitu kwa reza today umwezo gwo guno gutulimo gwo musanvu gwo mukaga no gwo munana inyanyi irike mpewo ibinyandira bizinesi bambi nyo walite mnaba kuetegereza nti egemezi sitambula bali bajimanyi naye nga bakakasa obunene bwe lyato naye yingiriza balina n'abakugubi balina kakati nti abasinga baba tibatambula kati mwebbeeyi ebeera waggulu ne olunaku lwakya bulungi ebintu byonna byali bulungi ne tutandika olugendo lwaffe niwezi waziwera saawa 5 omyaka gwatandika otukuba 5, 6, 7 paka kusaawa nga nyezi ekiro olwo tuwanise emikono okusaba Katonda sisabye kakati bukedde tuvuze tukomyewo tutusimbye tuddeki Mwanza kati ati nekututandika kugwatanika ngaawo saawa 5, 6 nekutukuba ati bubi nnyo kakati kikigambye nti muyigirize ng'abaana betuwo yokutya Katonda kati awo omusajja ayogera mu ddoboozi ly'omwanguka nti banange ebintu bigaanye kubanga twasanyika okusuulako bintu byaffe okukendeza obuzito netusuula neye nga omuyaga kozeki omuyagaati omuyaga gwatu kubanga eya tufena netukka kati netukoma obuki bukomi yona type kati omusajja alangirira olulangirira olusooka agamba buli muntu asabe muki mu ddiini ye ekyo kati okiwulira nga ne bwoba munyonyi ekyanzi kiita ekyamangu nnyo essala yange yali nyimpi nnyo si yakwekoloobya nagamba nti mukama bonda okula mu mazzi gano ngenda kulokoka bino byonna maama yabikusabiranga naye nga gwe Yesu tomuwanga bulamu bwange nalinga oli omwana eyasaba ebibye n'agenda mu nsi kakati zensi nenyaniriza nempereza sitaani n'obulamu bwange bwonna n'amaanyi gange gonna okoze endagaano ne Katonda essaala ajiwulira essaala ajiwulidde kati omuyagaza gwatukuba negututwala ewansi ebizinga babiyita geeta netulokulebweyo ku kizinga ekyo geeta twasangako abavubi ne batwaniriza ne batukulisa ne bagamba nti ha so netubeerawo ennyanja eno esobola okutwala neekujja mu direction yo ng'omuyaga gwazze ngenda Mwanza ate yo neeba nga ye control oba tokyaginako control so baddamu olyato byaffe engalo ezo nzikubye engalo ekigambo ky'oyogera nti mukama gwondokola mu muyaga guno nenvaamu nga ndi mulamu ngenda kulokoka kati twaddamu wetufunye soya ti kati tulimu kuba twalumanga bwengula mu makati g'ennyanja Victoria nga tukisala mu ki busazi kanya soya ti akulwa omuyaga kati atukiirekiire tugende nga tuyitawo ettombizinga pakawa Mwanza kubanga iyo gutavuka ennyo muba kumpi naki n'ekizinga kati ekizinga geita kyenkubulira twakiraba ku saawa nga 5 ez'emisana naye twakitukako 2 ez'ekiro nga mukirengera twasobola okukirengera nga kano k'olaba naye nga ekizinga kinene so ne tudda mu lyato lyaffe twali twakavuga ebbanga etono omuyaga negukola ki negutuddira ennyanja twagimalamu ennaku 3 Katonda w'eggulu naye essaala yange yali nyangu nga buli gutavuka nandi mukama kati bwondokola wano ndokoze ki ndokose
Atena vigambo vigdiringana buwondo kola ndokoka. Ndokoka. Simo kama ndokola mfiri wanambu. Siku sabasala. Kwangu ilizo kuyingize guru. Ira katonda yali wakisa. Sangangi ya julira. Na tulukola mazi. Nitutuka. Ngiri tuaduka batu vikadani tuakorachi. Tuafa. Kubanga watambuli danga sawa vile mwenye zizi no nika msambu mbili temutitumula kanga ko so mkama natu kula watu mazi mwasi vanga busibi temuali anga pecho kizinga gita nefatuasinana nefatuwa kuhi nyanja chile kisivu chitu alimu kajama tuulia na kisivu Mwachi ingira mu echa yona ijinyini na kutano mulubutulu eche nyanja ila awa saje za wa chita chibeo tuwa singa nani watu kwa chibeo lewa na matoke kano aga mochi so vya minga na vete vigenda so mwetuke Mwanza ni watu waneza mchitiva nga wa heroes mbambi esare hangi ya koma haura na furume ya tu ya koma kajina intalika kunyua kufanga tuwama la wiki namba batu kulisa nyanja nda gana juwa kwa zena mukama bia koma wali loda muspirit solu ati kakati ni kule nda gana nda la ningama ndizi aliva mwana wama nukuda kunyanja sige na kudila kunyanja wangena kupanga ngiri yon na nzire wafi so kolo kubatu hatuka kativintu vina isinga tuwa visura mnyanja nitutuka nituvira wa mkwano kwa foyo hivire vya hatuka na hii na akarashi na hatulika oo naka mazi nzizi nzizi ni maga sida kumazi na ukuda yu uwe wali ya kubo yuka keriku kakati na kusatu nzizi ni maga sikoshi za kumia kumaza ake kuobodila yu haono vitalo luvera wami ukwano ja favalo nitugina kumuza mlevya nikatuno hati tujia kubanga tukuma utuvao abasolo wama